Abana bena chituma jemuri. Jemuri. People power. Our power. NUP. Everywhere. Mic check. 1, 2, 1, 2. Mic check. 1, 2, 1, 2. Chifuma Okusoka njagala basaba musirikire keda chikantono nyo fena fena njagala okubasaba tusirikireko kusikonda butono nyo ngatujukira baganda baffe abate mudwa tezina bana kwera wiki biri ngabate mulwa kubira giro lya Museveni Kama emeyo jawe ajomuze mirembe kakati njagala okusoka okubasaba mutu sasire tetuina budde kubanga mesebe twagala mutu ala ku sipidi era kati tugenda kutambula ku sipidi eno siye kampeni ya bulijjo Kubanga nechidala netebe zebio nzebi chiba ze motere deko Tewaribu de wakuzi tulako Musebe niye fulaki muyekira na eka tifetu mutuwa langa babanda Waganda bange ukusoke la dala Yagalo kusamu chitiva Mikwano jafewa kule mbezeba nafe Nga, honorable Betty Nambooze kwe muna bao. Nga, Councilor Abdalla Chiwanuka kwe muna bao. Nga, Muganda wange Freddy Simbwa kwe muna bao wano. Nga, Muganda wange Nabukela kwe muna bao wano. Nga, Rebulandi Wakabulu wa Mkasa kwe muna bao wano. Nga, Muganda wange Kona. Kwemula baonu Naba la labanji nyo Ni wanu Ukubate geza Mubigambo Bitono tono Sigenda kwe tolola nyo kwe chokola Muchimanyi neche tuliko muchimanyi Zesiri masoka mwenga Mnabi ya bufuzi Siri masoka mwenga politician Kwa siri politician Naba gamba da Sendi wano kumission jebaita mission to freedom. Ni wano kumission jebaita batia. Eno bajita mission to freedom. Fe katonda yatuwa mni mugumu kwa kujako Museveni kutasa bana Uganda. Era manyi mwenamwena bali oyo. Mwenamwena bali oyo. Ebibaluma byebimubi ebituluma. Era omuntu atunyigiriza okumala emyaka 35 gwe twagala okujjako ate nga tugenda kumujjako muze mulaba abatukubatyagasi bulungi gye tuyita nga tetulina musango muze mulaba nga batulemesa okwogera ku lediyo ne ku zi TV Njagalo babu zamani mwona bieko presidential candidate kubagamba kutoja kuita kumaini rodi Okuba alwe narangiri ati ngeda kwa simba okuba president Museveni yatia Nachiba gamba ko Meranzi namu nachiba gamba Kibate kawone komera Lita mulari ngomerira Balita mobile prison Na Museveni yewa atambula ne toiletie Zetambula ne komerari yangu Nebe na wakati mdiyo na Njagalo kuweba za Olobu tabira na kutia Mweba kuweba bagumu Museveni achimanyi taina chazako chirala Olubanyi malo kutabakade wafawasuke mitualu makumi atano Nukutabaganda wafi Nukutabana batu
olunaku lwajjo yabadde ku TV ng'akakasa nti yeyalagira amagye gakuba amasasi abantu abatalina mundu abatalina musango. Mamulidde, temamulidde, tuwuliziganye, tuwuliziganye. Naye nga mu mateeka omulimu gwa poliisi kukuuma abantu n'ebyabwe. Mu mateeka omulimu gw'amagye gwe kukuuma eggwanga n'okulwanyisa abalabe b'eggwanga. Kati Museveni alinga agamba ye Uganda mwe bannayuganda muli balabe ba Uganda. Yagala okubatuusaako amawulire baganda bange gyeri Museveni gyawunye. Nga sinaba nakweyongerayo. Njagala mazo kwebaza olw'obutatya. Njagala okubongeramu ekikuli, okubongeramu lo. Temubeera na kutya. Kati tugenda mu kulonda. Nze nesimbyewo okubeera pulezidenti wa Uganda. Lwaki nesimbyewo? Okusookera ddala Museveni amaze ebbanga nga tukiina, ng'atunyooma, ng'atugamba nti si mukozi waffe. Njagala mbategeeza omulundi ogusoose mu byafaayo bya Uganda mugenda kufuna pulezidenti nga mukozi wammwe nga mmwe ba boss. Mugenda kufuna pulezidenti nga kyali wammwe. Mugenda kufuna pulezidenti nga abakondera nga kye mwagala kye kiyita. Sigenda kwogera ku bizibu bingi bye tulina mwena mubimanyi. Si gwe mulundi ogusoose oba ogwokubiri oba ogwekumi okujja wano Nakifuma. Wano Nakifuma walinga waffe. Mumanyi, mwe munkuzizza, mwe munsondedde ssente zammwe ze muvuze mu boda ze mujje mu capati ne mujja okulaba ebivvulu. Naye kati nkomyewo singa mukubi wa laga wabala nkomyewo nga pulezidenti. Kozesa enjogera ey'obusosoze mu mawanga. Ayawula abantu naye nga Museveni emusosoze nnamba emu. Museveni okumanya musosoze nze ntambudde Uganda yonna naye nga buli RPC buli DPC buli komanda wa polisi ng'afaanagana ne munne bava mu kitundu kye kimu. Ng'abasirikale abasinga tebaagala kutta bantu, tebaagala kuba bantu. Kyobola wambadde nga mbagamba nti abasirikale mwana ze mwe munfuula pulezidenti ngenda kwongeza omusaala. Kuba nabo balina ennaku, nabo babonabona, naye bwe tunabongeza omusaala bajja kuba balina okukolera ku mawanga. Olw'ensonga eyo njagala nammwe bakuukuutira, temusosola mu mawanga nga Museveni, temubeera basosoze nga Museveni. Ffe guno mu gigi gwaffe twesanga tuli wamu. Oba oli mukyoli, oba oli munyankole, oba oli muganda, oba oli muteeso, ffenna tulina ebituluma bye bimu, tulina n'ebiruubirirwa bye biki. N'olw'ensonga eyo baganda bange tugenda mu kulonda mbakunga abantu be Nakifuma, muveeyo mu bungi mulonde nga bwe mukikoze, nga bwe mukikoze, muveeyo mu bungi mukole ki. Ate bwe mumala okulonda temuvaawo, musigale mukuuma akalulu. Museveni yalowooza nti wattayo abantu babiri basatu ne tutya, ffe twatala afiya. Tetulina kyonna kyonna kye tubuzaayo mu bulamu okuggyako okufa obubi, kuba buli kye tulina baakitwala. Kati eidha agenda tulekera eddembe lyaffe, kale oba asobola tutta tumalewo. Ne kino kati babulire, aba basirikale bali emitwalo mukaaga mu Uganda yonna bali emitwalo emeka? Tetuli bana Uganda miliyoni 45. Ulira era y'ensonga lwaki Museveni yatidde, kuba wano wetwogerera wano guno omulembe gwa njawulo, twogera wano naye twogera n'ensi yonna. BBC etulaba saawa zino, CNN etulaba saawa zino, ensi yonna etulaba saawa zino.
elewa na makaluda maso bali ndana chema lila afugidaba ndo miaka sato metano chichicha zako yaka wapate geza eyo jensonga lwachi Museveni yabade kuti video nga atagala yagambye patobori akiriza PSC ni kama sirikale ni batama na Uganda na wateru weru nandjogera no mchala nebawe benkana nange baino mwana wabwe yatidwa muto kumwana wange mwana yabade wa miaka 14 DPC weru weru mami kubaita tukundane yemu kuba masasi na muta kakati Museveni ulira Museveni yabade ku TV jo nataka la jino agenda kusasula abantu beba tirida abantu babwe abantu bena chifuma abantu bena chifuma abantu bena chifuma kambabuze omuntu aiza kuwa sente mekana kutiro mwana uo oluvanyuma nokuta bana Uganda basuka mitwala atano muluweru amazemi ya kasadu mwetano nga basubizo basa sula kariyata ndiso kuta abazukuruba abazukurube nga baga magenda basa sula njagalo kutegeza Museveni kubanga mmanye ondaba neyo joli kurile burungi nyo muzee Museveni fete tukutia okulia osobola okutuku batia gas osobola okutuku memiko osobola okutuku ila kamala limaulile mumomaso osobola okuka banotale na rufenya na yenja kubayo nga mbimba nga niga chakuzi nama watu lave ewala kinze siri wanja ulo kufaku mwe siri wanja ulo mwendamo ndavye ngakula mwendamo ndavye kiasiki kwe kirinizamo na kufuna lo jakolo pate keza tibwe muna afuna lo nama basiri kare memuna ba badja kutuweka tako agaka tuonda mguli bagamba Museveni tugenda mujjako ate tugenda mujjako mateeka n'olw'ensonga eyo mubeeyo bangi mugende mulonde n'abo abakadde n'abalonda abatasobola kulonda mufube buli kalulu kakubwe ulira saagaloddeyo ogambe aa tulina obululu bungi nze ne basironda nedda sebo buli twagala tuwangule Museveni n'obululu 9 ku buli 10 kakati njagala Museveni baba muwana wana tumalomu wangula agameti ngenda pata wana Uganda mwona ate njagala mumanyeti Museveni kwe mucha ya singo kuwatia amanyi eliatu kakugadafi amanyi eliatu kakumungare amanyi eliatu kakubasiri amomu na mwona bali bacharibe so mbabuli la bantume na chifuma obandi wanonamwe obasiri wanonamwe zeneta ze afi anga sadaka na enja kana mbabulira chikuno mulimu temuku tulegereranga kuwanga okununule kwanga chituka katako wamana wa Uganda fena era kwe wotunulire bichamo nosirikireyo olinde mwensi olukwe nafe abayimirira wokwe nontukireyo kubera otusadase ono mugeyi tumuja uti naye nga twakuŋŋanye kita muti tumuja uti naye nga twakuŋŋanye kamalirize tubewa
wano yagalo basaba boli wotu ka kukalulu nonya banjo kumuzabuza fesi banjo kumuzabuza chi na yakabonero mukalaba mama namboze kakute akabonero kumukalaba akabonero kano mukalaba simbu akakute genda kukalulu nonya wali mamburi kiki chi Tikingachi Mulonde mwenna Kwa muma lukulonda temuvawo Mukumaka lulu Ono museveni tumutwala